Olukalala lw'abayizi abagenda okuwolebwa ssente ezatuteekerwawo gavumenti nga zakuyamba abaana abo nga baana bagezi naye nga tebalina ssente. Ekyokubiri, nsanyuse nnyo okulaba nti abaana bonna batuyita special needs, abalina obulemu, abalaga obwetaavu bw'okuyambibwako ku ssente, abali batugende bali eligible, bonna babawadde omukisa okuweebwa loan zino era ne bafuna loan. Era abaana abo tetusasula ssente zokka zokka za kusoma zituyita tuition fees, tubasasulira n'ebyetaago ebyetaagisa okukozesa. Gavumenti yatuwa ssente ezisukka biliyoni 13 okusobola okusasula abaali batubanja bonna. Tulina abaana baffe betwatwala mu universities mu mwaka guno, tubadde tulina basasulira, naye gavumenti yatuwadde biliyoni 13.958 Uganda shillings. Ekyo ndowooza nti tewali university ejja kutubanja. Ate na bano abajja bano nazo sente zaabwe mwe ziri mu bajeti, ate n'abanajja bali bembagambye nabo sente mwe ziri mu bajeti. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.